Abasubuzi kimwakoze Museveni kati ali yawunnuna ng'empuuna malungu. Kati yatu singa abadde tikitooka yali tudde mu kasawo nti guno omwaka nga buzibu bannange. Kino sikirabanga bujanga. Emyaka ana takirabangako. Buli lunaku akunganya ebiwuguru bye ne biwaga. Leero asanze ku challenge eyaddala. Naye ka mbabuulireko akantu eyo bizinensi y'ebyobusuubuzi kati nfo. Efudde mukole pulaani. Oyo Museveni bamuyita neefugira byange. Agenda kubalya mpola mpola mpola. Mujja agenda okwekanga nga awaali omunnayuganda waliwo mu Ethiopia. Nga waali omunnayuganda waliwo mu yini. Ojja labanga ebibaluwa nga bikugoba mu dduuka lyo. Nkubuulira mu myaka n'ageza amalawo emyaka emirala esatu. Mujja kwebuuza gundi yaddawa gundi yaddawa gundi yaddawa paka naawe we kinaakutwala. Ebyo agenze ng'abikola bannayuganda ng'ayina engeri gy'abalyamu mpola mpola kye yakola abalimi kuvanira mumulinga abantu bonna abaali mu Uganda nga bamanyi nnyo ebyobulimi yabatamisa obulimi n'abayingiza obubodaboda n'abakulukutira eyo mu buboda n'abayingiza ebitakisi abagezigezi ne badduka mu Uganda ne bagendako mu mawanga g'abazungu eyo bagende bayiye. Osegedde mulina okukitegeera omusajja yabagamba omugagga tafugika. Kati omuntu akugamba omugagga tafugika ate ayagala okufuga ngaaki? Kati ayinza okwagala ogagga wale. Waliwo ebintu bye mulabanga n'omwana omuto ayina okubitegeera. Mwasomera wa? Mwatandise okunnyonnyola ebintu nga mpulira muli basajja bayivu. Mumanyi buli kimu naye ako kokka ne mutakategeera. Museveni agenda tereeza ki? Bantu mmwe mukitegeere. Nti abalala babadde banyigirizibwa nga bakaaba. Ani abanyiga? Museveni. Kati kituuse ku mmwe. Mubadde nga mugula obupulimo bulawuumu buvitiizi ne muwaga ne mugera ne munywa bbiya ne muweza musimanyifu abawoggana tuwogganira bwerere. Nagenze olaba nga basindise ne request ku live yange abasuubuzi mbu bajja bateese. Situlago mujja giyingira ate mmwe muli bakamwe munnabalabi. Muli bakamwe n'otusinga. Nze nkubuulira. Naye agenda bbalya eyo bizinensi y'obusuubuzi kati nfu. Museveni institution iyo nayo neega emugamba nedda na miro miro takiriza oyo bamuyita tinka habulwa. Ekyo nkikubuulira talina kyagenda kutereezaako kati abamagye gaagaliisa eki mwewe mwekyanga we mugaana byabagamba agenda kubeezaawo atya gavumenti ye kubanga eyimiririddewo ku nguzi kati enguzi agenda jjijja wa gy'agenda owa bantu be. Naye baba kweni TV simanyika amawulire amawulire gonna mainstream tetwawuliddeyo wadde agamba nti anti Museveni bamulekedde olukiiko. Abasomi bamawulire bonna bonna ba Museveni abeetiiza abasobozi.